Wana Uganda, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kati, temugenda fena tufosinga kulivinga yo fake life. Neda, waliwa abantu abana madala, wali proud. Echo chiche bali. Hatina ndi musanyufu nnyo nalimba alaba satu bana. Hatina genzo kula angachana chatu chigwine cha mami. Nocho mkwano chili rio. Kati mwekansoke mbabire kwa baboy child vange. Bobo no nyomo kazo woku wasi. Njagala matandiko kutagetinga Winnie. Ruachi. Winnie, she's a real person. She's real this fake generation jetulimu. Kati mwemwe naba muwala mpa. Mbwa yore sovu na kubwe wawe zina. Mkwano, Winnie, yore kwa, sivu zina. At I don't want you to wake up in the morning, Winnie. No, uliranga you are so down because of the videos. Abantu zebo ugera kumbu, wewa mwemuli bavu. Dear, bevavu. Kubanga, they are not proud of where they came from. 99% of people mu Uganda, tewa kulidem bikomera dear. Baise mu mizigo ato gwa mwe gwandibanga go mulunji awe muri walunji nokusinga bana bakulekanira je bayita so Winnie oli wadala kati mwandi agadde Winnie agende ye yazikengoye agende wa mukwano gwe wawe abali ko bulunji okumusinga akolerewe videos. Kati ono mukwano gwenga mmanya abakazi ajja kimulangire ndi iyo video azikwatiranga wange zago yinga viral nedda dia. Winnie, I second you. Zikwatirawo mukayumba kamwe akechina kungawe boogera. Ate mulina bagagga nyo. Because not everyone can do that. Waliwo abali mu mbeera embi n'okusinga awo abantu we bali mbale ekanira. Nze Winnie banaidia. Nkusabire Salem ne famire yo. Ozukuke ku macha. Okwate video Winnie going viral nga toli mu position yeyo na yenge nyumba je mulimu nayo yamwe nge diro lite magana yesala je nkusabira ojukire awe wali webaze mukama Katonda. Winnie, I'm so proud of you. Nze ndi musanyufu ntitewetirira oli mukazi mwanguli ne family yo nokukiriza nti okwate video zo uziteko ku social media nga muli mwe mutyo muli bantu banamada. You are a real family. Muli bantu chimanyi muli nabasani mama mwali proud of you. So mwe abasamira abantu banaye omwavu tabe kona akaki mulekelaawo okuwalampa abantu kuba marako mirembe criticizing oyo ye muntu owaddala kiri awo kikutte kikwatidde video kino kisajja kyenalabye kivuma Winnie. Mwana fe tetugenda kweyazika ngoye fe tetugenda kuzuku kati otege ku pressure mungenda kwata konde ningenda mukwatira mukoti yange ya red eno nga ndi ku mulimu kubanga ki obudde bwefuna bwebunga ndi ku mulimu sebake ngolokuba nina osanyusa abalabi Winnie. Togenda kweyazika ngoye Winnie, togenda kweyazika madiro gabandi awo wenyini awoli wetwakumanyira bwobo obeera bwolivaawo osa ati mwana tutujja misingawo kuba tujja kuba tetukyalabawo naye nze nja kusanyukira ng'ovuddewo ngeera nga wakyali wammwe so ebigambo by'abantu tebikwata video nga lukumi kati wandibadde ozikwata kumu mukama w'omukisa famire y'omwana ono najiwere ddala omukisa era bazimbe ennyumba awo baveewo baswaze omulabe w'obwavu gwe babavuma insha allah.